abesimbyewo kubwa pulesidenti bwegale bukiwuke mu nsi gy'olimu obamanyi mbamanyi omanyi ko bameka kye kibuzo si nze nomba sina buzibone abantu bango ba ngana nimbulira ko obamanyi tumanye ensonga tutuse ensonga zaffe mbamanyi manyi museveni manyi bobi waini manyi katumba obutabamanya buno bunafu bwani bunafu bwani bwamanya bwabwe obafa abalonzi oba ekibiina ekibatwala ekibyokulonda obutabamanya abatalabise mu bantu kyemanyi nze kyendowooza obutamumanya naye waba alabise mu bantu baba ino mumanya obutalabika mu bantu ndowooza bakuyita ampita Joseph Joseph weebale kati ovudde kochi ofudde weebale nyo Joseph okwogerako nange kati oyongereyo oba kuyitani erinnya se Mariam Mariam ate eryo mu kibuga wano ndyeryo lyerimu tewakyusa sembere eno bawala banno nga bakyusa nnyo amannya ne betuma amaki ne ku Facebook wateka lwaki tokyusamu lyeryange newali memba afunye obuzibu kiba izo okunoonyereza kwego naye sobola nkyuse nti oba nze shadi ya ate kati nfuna obuzibu kati babuzimawulira ate kati oba nfunye obuzibu oba maybe nfunye accident ate babuze wali ate oli omuwala bamita shadi ya ali wali ate nga bamanyi dda bakyusa amanya bawala bannamu simanyi sibabuzibuyaye oba bujaguja babuyaye sometimes abatayagala mumanya ati nabeera wali abamu abatayagala mumanya nti abeeramu wali wasiwa ate bamulabeko wano ati yabeerako mubweyogerere ati yabeerako ekireka mbweyogerere akyusa bukyusa manyi akyusa waba mwegere akyusa wagenda ekireka n'akyusa wadde ebbanda n'akyusa kyanga basajja kweyiya kiba simanyi abawala bakyusa amannya nange ne ntya mbadde nkyewuunyiza nnyo gwe n'otakyusa Mariam ne ku Facebook ne buli kimu ne ku mobile mane ngenda okuweereza leeta amannya ki leeta amannya namugaya Mariam namugaya Mariam owaawa weero nedda nedda awamu n'omuweyogerere awamu n'omuweyogerere tugenda mu biseera bya kulonda naye abantu beebuuza abaesimbyewo ku bwa pulezidenti tubamanyi Mariam omanyiko bameka manyiko babiri kukumi manyiko babiri ani nani manyiko Kyagulanyi Center mu Robert ne Yoweri Kaguta Museveni bebo olowooza obutabamanya buno bunafu bwani bunafu bw'abeesimbyewo bwa kibiina oba bwa benjagala beo bemanyiko ofuna obwomanyi bwokka benjagala era benteekenkako obuvunaanyizibwa okubategeera ennyo Mariam okola mulimu ki muno mu kitundu nze nfumbira wali mmere wali kamere kafa kakawungeza k'ekyemisana k'okumala k'ekyemisana era kati ninyuse ngenda waka musasula bubi abaana ababaweereza zowange musasula bunye muwa 5 ali ekyensha n'ekyemisana n'emusuza omusuza n'omuwa ekyemisana n'ekyensha n'enkumi z'ettaano si wabi soda bamusasudde bubi si wabi temuli transport tusula kumpi waali eri kuweeru kuba na mutima mulungi kale Mariam weebale nnyo omwami tomutumidde eko kubayiseewo babiri kirango bayiseewotogera manyagagamba nti ntumiddeko bba wange abeera muno mubweyogerere ate boyfriend naye boyfriend aba ebimu ndi n'omu boyfriend yeba ate kati bada ab'ebbali basapoosa maama wange ne taata wange nemikwano ebirala Mariam bayo weeraba soda nze mbadde ndowooza tunyuke tolaba tunakomawo olunaku olulala wano jangu tumalirize nono jangu tumalirize naawe jangu jangu wano obadde ki jangu oyimirire wano no TV TV gogimanyi Bukedde TV ogimanyi ngimanyi kati lwaki twagala kwogerako mumaaso gaayo twagala abaana bakulabe waka nti Bukedde TV bakulaze lwaki nga lulu bakuyitaani amannya amannya gange nze Geoffrey Mutawana Geoffrey Mutawana katonda wange lwaki weeyita mitawaana era nga ontunuulidde bwotyo kankwanguya ogende ne mitawaana kubeesimbyewo ku bukulembeze bw'entebe ya pulezidenti omanyiko bameka omanyi Bobi Wine na Museveni babiri abalala tobamanyi seetaaga kubamanyi nafu bwani obutamanya beesimbyewo nze gwe oba akakiika katwala oba beesimbyewo
Wegamba sija kulonza lonza kumala marusu gani mukama leka tuchuse ku kintu nkutadde mitawana nani otegedde lwachi nkutadde webale nyewe balide dala ndi mukubuza bana Uganda abantu abesimbyewo kuba president bonna obamanyi obatu tubamanyi abasinga obunji tubamanyi naye abalala tetubamanyi lwachi tetumanyi besimbyewo kuba president kubanga abamu ne bwe banaye simbawo ne bwe banakola ki abamu tebasobola kuyitamu kitegeera wala wabateka komanyi kubanga abamanyi ngaamanyikiddwa okitegeera ngaajja kuyitamu oba tayitemu kati wabawo abantu abamanyi abenkizo okitegeera nga owulira ne basoundinga ne mubando okitegeera kati nsobola okumenyerayo ba president nga basatu abamanyikiddwa abesimbyewo 10 omanyiko bameka basatu bokka abesimbyewo 10 omanyiko basatu bokka anze nganze omutima gwange ngutadde ku bantu basatu bokka bomanyiko endabanga basounding ennyo kuliko president Museveni esebo kuliko Kyagulanyi Robert esebo nekubako nani ne Patrick Omuliato Buy Patrick about Muliato bunafu bwani bunafu bwashibire kito ekitegesi bunafu bwafa abantu bunafu abesimbyewo bunafu bw'abantu abategeka ebyokulonda nze bwe ngamba kubanga singa babadde bakkiriza buli omu buli muntu eyeesimbyewo n'atwala eddembe lye okwexpressinga mu bantu naffe twandibadde tubamanya okitegeera naye oli agenda n'avaayo n'agamba kangende ndaba abantu beebweyogerere ne bamukuba ttiyagaasi ne bamukuba emiggo kakana ng'ali mu kkomera oluusi bamumenye n'amagulu okitegeera kati omuntu atya n'okuvaayo okweyoleka mu bantu ng'amanya bajjamu okubira bwereere atya okuvaayo ogenda okuwulira beboogera gabanjagenda nfuna emiggo gy'obwereere okitegeera n'asigala eri ku midiya okitegeera kati eri abantu abatamanyi bya midiya byebiragawa byebiki okitegeera ng'ayagala omutuukirire okitegeera olina omutuukirira nga ye abantu bano babuzeemu okusinkana ne boogera omuku omu babuzeemu okujja mu bantu okwogera naffe yes obutabamanya era kyekyo obutajja mu bantu kwogera muffe kituleetedde obutabamanya kitegeera oledde Museveni tubadde tumumanyi Bobi Wine muyimbi waffe okuva dda tumumanyi okitegeera abalala tetubategedde namuli ati nze mutegedde jo juzi waba we nasanga ebipande bwe nemugamba ate oba ono yaani okitegeera yes nze nkubuulira ekituufu tikyatikya neyanzize nye bakuyitani erinya nze bampita niwagaba Dennis Sebo bamuyita niwagaba Dennis kale ndoza tukomawo soda olunaku olwaleero tulumalirize wano tubadde bweyogere mu katale ku mulyango gwingira katale nga twogerako ne bannansi oba bamanyi abo abeesimbyewo ku ntebe y'obukulembeze bangi bannansi bamanyi beesimbyewo babola bamanyiko abatonotono ndowooza bafaako okumanya lwaki beesimbyewo naye abeesimbyewo omanyi lwaki beesimbyewo ebigendo byabwe bagenda okukola obimanyiiko oba omanyi bumanya nti beesimbyewo pulogulaamu yaffe eno bannaffe bateekamu ssente bayita ba Skyview Soda okuba muli haamu ne ba Home Connect edita waayo bagitematema bamuyita Anthony Nkoyoyo akuteeba ebifaananyi bamuyita Soda nze ticha Kawuki mweraba by'owulidde mu pulogulaamu eno si birowoozo by'oyagiweereza omuteesiteesi Bukedde TV oba abagiddukanya wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu nga bw'obalabye Skyview Orange is a product of the Reham family. Home Connect Properties Limited tukuletede estates enjoto obulungi ku Ntebe Road ekitende Gayaza Road ngo chamira ku kipande kya St. Julian Schools Ehoima Road nga tulina plots ezisoba mbitano nga zonna za byapa